Kalangala yemu ku district eziri wakati mazzi era nga bano balina ebisoomooza bingi naddala bwe gutuuka ku mpeereza eyawamu nga bwe guli mu bitundu by'eggwanga ebirala. Okusinziira ku bakulembeze mu district eno omuli bakkansala, bammeeya wamu n'ababaka ba Parliament, ekitundu kino kisigalidde mabega kubanga enteekateeka ekolebwa mu bitundu ebitali mu nnyanja yemu eweebwa n'ab'e Kalangala so ng'embeera z'omu bitundu za njawulo. Era basabye gavumenti okusooka ng'okulambula ebitundu ebiteekebwamu enkulaakulana nga tebannabiteeka mu nsimbi. Ebizinga ebyebuvuma Kalangala ne Namayingo yonna ogenzeeyo designing a special program esobola okuwa bano platform okukola obulungi. Abakozi baagala okukola obalabi bonna webali. Ssente zino bwe zijja nga tuli mu kusoomoozebwa kuno okw'amaanyi, anaagenda mumwoge kulya gyeyo ssente? Ssente azitadde mu ki? Naye nga n'abantu b'e Kalangala balina eddembe okufuna obuweereza ng'abalala newankubadde oboolyawo nga kusiki kusinga zinnyo. Bano banokoddeyo ensonga y'ensimbi ezizze ziweebwa abantu okwekulaakulanya ez'emyoga ezisitudde Minisita Mbeeze ow'obwegassi Haruna Kyeyune Kasolo okugenda okulambula ensimbi zino kye zaakola mu bizinga bya Ssese, era ne bamusaba ensimbi zino aziteeke ku ggombolola zive mu constituency olw'enkula y'ekitundu ng'ebitundu ebisinga byesudde. Batuyambe ssente bazireete ku miruka, abantu baffe baleme kuteekamu mafuta mangi. Agenda afuna obukadde 9 ataddemu obukadde 2 tewali agenda bbumuwa, naye ate ng'alina okusasula obukadde ki 9 n'okusoba. Nga boogera bino, Minisita Kyeyune Kasolo ng'okutwala ku nkumula era bw'asitusa okwogerako gye bali, n'ategeeza nga bw'asazeewo ensimbi ezaateekebwawo okwekulaakulanya ez'emyoga ziggyibwe mu constituency zidde ku mutendera gw'eggombolola olw'embeera y'ebizinga buli muntu asobole okutuukibwako. Mmaze okukkiriza emyoga gy'e Kalangala n'ebizinga ebirala emyala emirala ngenda kugiza ku magombolola. Kasolo wano wategeereza nga bw'agenda okwanja ensonga y'ebizinga mu lukiiko lw'abaminisita naddala ey'okusooka ng'okulambula ebitundu ensimbi zino gye zigenda okugabibwa zireme okufa ttogge. Abamu ku baganyiddwa mu nteekateeka y'emyoga, Goretti Babirye omusuubuzi w'omuceere, agamba nti ssente z'emyoga zisobodde okumusitula okumujja ku kkiro 300 ze yali asuubula okutuukira ddala ku ttani 5 z'asuubula mu budde buno. Kati bataafuna akasente ako n'entandika osuubula omuceere nga ngenda ku balimi nga mbagulako omuceere enali mu kiro 300 kati nsuubula ttani ezo mu bitundu eby'enjawulo nzitwalako e Kasenyi, nzitwalako ne Masaka mbasapulayinga. Disitulikiti y'e Kalangala yaweebwa ensimbi ez'emyoga eziri mu kawumbi kamu mu bukadde 6 nga basobodde okutereka ensimbi ezisoba mu bukadde 7. Abaddukanya ekitongole ki Directorate of Industrial Training.